Banalo talo kufano nebo naira, bega sewa moku tasobula mwaba na Uganda. Bwabazi mbia telekelo lio musai kudua lile mengo. Ngali kudua o Prime Minister Dr. Ruhakana Rugunda. Ne President wa Rotary Munsiyo na John F. Jam. Omukolo banki eno kwetongozeddwa gwetabiddwako ne minisita w'ebyobulamu Ruth Acheng, minisita w'obujjanjabi obusookerwako Sarah Opendi n'abalalira nga pulojekiti eno egendereddwamu okukendeeza ku bwetaavu bw'omusaayi mu ggwanga nga yaakutereka yuniti z'omusaayi 10,000. Enthusiastically, consistently for those who are in need. I wish we could have more people who behave that way. President wa Rotary John Jam agamba nti heterekero lyo musayi lino liyakuyambako okusaasaanya omusayi mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo era n'asaba bannansi okufaayo okugugaba bwe babeera bayitiddwa. There was a need in Chattanooga, Tennessee, and that need was to establish a volunteer blood bank in our community. Aba National Blood Bank bakunganya n'okugaba omusayi unit 249 buli mwaka kugwo gwetaagibwa. Especially for mothers, for children, for sickness, for blood, for accident victims. Sometimes it has been a struggle such that it will take maybe 24 hours to try and get blood from ourselves, whereas we would need this blood very urgently. You tomorrow, it might be your brother, it might be your sister, or close friend. So let's all join in and really donate this blood. Uganda mutisera kino erina bank z'omusaayi 5 okwetoloola eggwanga okuli Nakasero Blood Bank, Mbalala Regional Blood Bank, Gulu Regional Blood Bank, Fort Portal ne Mbale Regional Blood Bank. Yisa Nakabale yakusakidde eggulire lino Crowd Cadet TV.